Mwebale kwe kumira kwa mkoto kwa Ugandan lifestyle. Amanya anzi segawa mreshidi. Abagole babidi. Omu ya sibu demune. Okugendo okukola. Mwana watu. Teasobu dekubanga asimatuka. Zilo msambu. Zile mche na mokaga. Kaga mnana tano mubili. Yenamba josobu lukuita kukwe nata wanyizu uradde. Owa ausaz. Omugejo. A pressure sukari. Nawe mbutufu ngomami amanyi matono na maamanyo agabaluma mwite kweye namba noba kwerewe guanga lija kubira ngale kutuka kwa bulo njini ndana. Kati, bwacha lumu bana ababili okuli Chantal Nisimana miaka asatu ejwa bukuru eranga nzalwa ya Burundi kosa nabado mwami we nizijimana ono miaka asatu mwetano. Nebagenda maso n'okubanga baya njulwa oba bako n'omukolo gw'okwa njula kosa n'embaga. Benabenda nebigwa bulungi nnyo. Ne mwana tu omwami Desire Niziimana yabadde ne mukoddomiwe. Bwe batu ne bafuna accident era bonna tebasobodde kubaeranga basimatuka. Bano mukolo gwabwe baguteekateeka era gwaliwo mu mwezi ogwali ogwokusatu. Era omwami oyo Desire teyasobola kubanga agenda mu ggwanga erya Burundi olw'ensonga nti bali beetaaga emitwalo giwerera ddala nsanvu okusobola okugenda oba okukola ng'amafuta okutuuka mu ggwanga erya Burundi omukolo gw'okwanjula gye gwali kugenda okubeera. Bwe batyo bayanjula kifaananyi bwena basobola okubanga basindika ebintu bantu bangi nnyo abakoze enkola eyo mwalaba wali eri mukyala w'omugenzi Martin Angume obe yali omukyala omukyala oyo naye yayanjula kifaananyi n'abalala bangi ne Jamila Kalungi yayanjula koko ku kifaananyi kati ne baneno balabanga ka transport kali waggulu nnyo mu butuufu okugamba nti no beepakira bagende e Burundi basobola kusindika bintu ateje emitwalo ensanvu ejale bade chikola nga transport ne basobola okubanga mwatu zikola ebirala bwe batyo ngenaku z'omwezi abiri musatu omwezi gwali gwa kusatu omwaka guno gwenyine gwe tulimu binabena nga bimaze okubaawo omukolo ogw'okwanjula bano basalawo ne bateekateeka mu mwezi ogw'okutaano ng'ennaku z'omwezi abiri mu lumu bagene maaso n'okubanga bakola omukolo ogw'embaga era guno eno omukolo gwagenda maaso mu bitundu byawe Entebbe ku kyacha manyikiddwa nga Canaan Worship Center Church International ab'Entebbe kyemmanyi eyo mugimanyi era we bato ne babeera nga bagattiddwa mu bufumbo obutukuvu era nga bagattiddwa mu butongole. Kati ono yali yajja ne mwannyinaze we oba muganda we omulenzi amanyikiddwa nga Bigirimana. Bigirimana we yatuuka eno n'asaba mukoddomi we oba ne basaba mukoddomi waabwe n'agamba nti mbutuufu sandi yagadde kuddayo mu ggwanga lya Burundi naye olw'okuba nti njagala tubeere eno ate ng'ofuuse mufumbo eri muganda wange nange njagala onkolere ku ky'obutuuze sobola okubanga nfuna obutuuze bw'eggwanga erya Uganda kakalabye emirimu mu mpola mpola sigenda kuddayo mu ggwanga lya Burundi. Bano we batyo babadde bateekateeka kugenda awo era nga bali mu lugendo lwabwe okutuuka ku ofiisi ya Katikkiro awo Sapporo Road. Yes, bano mu kuyita mu kisenyi eno gye basanze tax yaremereddwa omugoba waayo breaching atazikya asiba n'esobola okubanga ebalinnya n'esobola okubanga ebatomera era waneno Desire Nizijimana teyasobodde okubanga asimatuka ate ye abadde mukoddomiwe omwami amanyikiddwa nga Bigirimana naye bambi yafudde ng'atwalibwa mu ddwaliro. Omwami Deo Bigirimana yafudde nga bamutwala mu ddwaliro. Nono baneno basobodde okubanga abafabira abamu badduka mangu okujja mu ggwanga erya Uganda abane bakozesa entambula ey'ennyonyi okusobola okubanga batuuka balaba ogubadde era waneno n'aba boda boda
Baanyoleddwa wamu n'aba famire kubanga ndozo nabadde muntu w'abantu. Era bano eno emirambo gyabwe gyasobodde okubanga gitwalibwa mu ddwaliro e Mulago oluvannyuma gye baagijje ne bagitwala saidi zaawo Bukasa gye basobodde okubanga baneeno baziikibwa. Kyabadde kibi nnyo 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 kuba kati weebuuze saawa zineeno omugole ali ku ki? Mberachi eriwo kusaidia omugole omukyala omwami wo akujje Burundi mufumbiriganiddwa temunna wangala mwenna mwenna mwaka gumu mbufumbo bambi avudde mu bulamu bwensi atenga waneno katujja kubalanga omugwira kubanga wale tunamanyira mbera zaawo kuba omwami abadde yeteteekanya mpola nga avuga pichi. Kati omwami we bwabanga takyaliwo mumulozo omugole omukyala saawa zineenu ali ku ki. Nga bwe mbagambye ono yagenze maso n'okubanga aziikibwa mulimbo ya KCCA saidi zaawo Bukasa era tusaba Katonda omwoyo gwe agulamuze kisa. Kibi nnyo ekyatuuseewo kubaagala naabo kosa n'owooluganda omwami Deo Bigirimana yabadde ne mukoddomi we era ne bafuna akabenje kuba kiraga nti babadde bakwatagana bulungi nnyo nnyini ddala. Kati ate waliwo era wa safe border omulala naye mwattu era naye yafiridde mu bitundu byawo Kawempe onono yabadde ategerekeseeko erya Taebwa Taebwa naye mwattu yasobodde okubanga afuna accident. Kubanga naku zineeno ababoda bafuna obubenje n'aba taxi bakola obubenje ne basi muzirabye nga zikola obubenje. So kyetujja okubanga tubasaba ng'omwami oyo Didas Taebwa yasobodde okubanga bambi afuna akabenje emmotoka yazze n'emulinnya omutwe n'egubeta enta Sinotruck. Yamuli nnyo omutwe n'egubeta enta tujja saba bannange buli muntu kati atambulira ku luguudo oba okozesa motoka oba pikipiki oba bigere oba gaali tubeere beegendereza. Ate n'ekirala kati embeera mu ggwanga mumanye nti ebintu biri waggulu omuntu yakolanga saaviisi y'emmotoka oluvannyuma lwa wiikisi 2-3 saawa zineeno bamala n'emyezi ebiri nga tebakoze saaviisi olw'ensonga akasente kabbula. Kitegeeza nti ebidduka byabwe sometimes bibeera ku risk ya waggulu olw'ensonga emmotoka oba olina gikola saaviisi n'okyusa zewo filter ne bakyusa oyiro yennyini yennyini ne bamanya break fluid ali mu mbeera ki, twetaaga okwongeramu oba yingini eri mu mbeera ki, kino kiri mu mbeera ki, breaks ziri mu mbeera ki. Kati saawa zino omuntu omugamba breaks nti bannange za mitwalo 5 mukaaga oba 8 ng'alabira ddala oba omuyiseeko nnyo olw'embeera gye tuwangaliramu. So ffenna abatambulira ku nguudo twegendereze kuba kati asiika obulamu mwana wattu tassa mukono kitalo nnyo eri aba boda boda aba babiri kosa n'omwami Bigirimana Deo. Nze Segaba Mureshid. Ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali kosa naawe ayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa osobola oyita ku 0 7 0 9 8 5 2 oyina amannyo okulamu limu kulimu gagenda galiibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered wenyini w'oli bulijja okubanga likutuukirako ddala. Abali mu ggwanga erya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 0 9 8 5 2.